abantu bennyini nga bamalako emirembe abantu woyita okgenda kusomero nee wempita okgenda kusomero ayinza okugamba kire situkojo olaba ekire kikiri kigenda era nga nfuna okusomozebwa ne mu batica nga tebanjagala kubeera olanga abanno babafaako naye nga tebakuliiko ekivaako awo kati kyenvangira ne mpulira nga okusoma kuntamye nga kuntamye naye nga siina kyenzizaako kyonna engamba kati kambeere ewaka oba naabandidde ekyoba ki n'abeerawo naye nga sigenda kudda mu ssomero naye nga abantu abakulu n'abaana nga banyiisiza amasomero ebintama nemagamba nze maama nze abaana bansumbuye nnyo abantu nabo bansumbuwa n'abasomesa nabo bangira empulira abennyene magamba kati ezibadde zimpeerera baweereremu bato bange bubaka ki bw'olina eri abasomesa abazadde oba oliawo ku baana abali mu masomero nga balinga mu kikula kyo obubaka bwempa abasomesa bannange omwana oba mulema oba alinga mu kikula ng'ekyange oba namagoyi kubanga mubeera mutyo oba kutugeze oba kwatako oba mukoleki n'omwana oyo musembeze mufuule mukwano gwo omwana oyo buli womufuula mukwano gwo ne katonda akwanguyira mu byonna by omwana musembeze omufuule mukwano gwo naye afuuke mukwano naye ofuuke mukwano gwe gyali kuba buli womusembeza tomanya biri mumaaso kitegeera asobola okukula n'afuna ssente naye bwazifuna bw'aba nga ajjukira asobola okujjukira omusomesa eyamuyisa obulungi ne bw'aba akoze mikolo ki agamba ticha wange yaba asooka ku ki mwanjo so n'olwekyo bambi temubasosola Muna business tumula business yo ngolanga na fe one wonders just ku sente ntono dala urufu n'obukadde n'obukadde wa bakastoma mulimo kigukola bulanga na fe tojja kwejjusa nkiddamu tojja kwejjusa okumanya ebisingawo tukubire ku note 755 57 48 18 wonders just okuyamba guba mutima Banangelo mbaga, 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 banangelo mbaga
ebigambo ebyo byowulidde oba oluyimba olwowulidde bigambo bya mwana muwala yeyise Faridah Muwanvu nga namusanze ku mukolo ogumu mu bitundu by'Endeeba naye nga ayina ebigambo byayogera baali bamuyita Kikulekule baali yali asoomoozebwa yakoma na mu kibiina kyakusatu mu kusoma olw'embeera abaana gye baali bamuyisaamu n'okusoma n'akuvaako wabula n'ayimirira ng'omukyala okubeera nga atandika kati essaawa zino ayogerwako abantu baamwaniriza ebirwa ebigambo bye byabadde agira byabadde ayogera y'ensonga lwaki nsazeewo nga munnamawulire omukukutivu okumunoonyaako mu bitundu byali emboozi ye tusobole okugyogeramuko naawe ogirabe kyensuubira ejja kukukwatako nkwaniriza mu programu kisoboka naawe osobola yenze mu kibi jamiru kyabasinga tuli mu bitundu by'emaganjo nga we nkubuulidde noonya mwana muwala Faridah Muwanvu nga omulabye mu vidiyo awo tutuuse ku muzeeyi oli otya muzeeyi maganjo agamba atya maganjo si mubi embeera eri etya wano mu kitundu ye embeera nnungi tewuyina mukusoomoozebwa konna konna akasana kaaka kaaka amiina okulima Afa wano tulimira ndowooza tulimisa mulimira munsawo munsawo sebo waliwo mwana muwala gwe nnoonya bamuyita Faridah Muwanvu mukyala mumpi nnyo namusanze eyo nga muyimbi ayimba okufa oba omumanyiiko omumanyi abeera wano gwe muzeeyi we abeera wano ndi ne neighbor we abeera saidi wa Faridah Muwanvu ali wano ku muzigo guli ogwo tweyanziza muzeeyi kakati ate katutambule tutuuke wali eri ku muzigo tulabe we batulagiridde okusisinkana mwana muwala Faridah Muwanvu tulabe nga tusobola okutuusaako emboozi mu kisoboka naawe osobola abeeno batugambye abeeno anti ebigere bino oli bulungi bannange ogamba otya gyetuli bwe twali ku mukolo ne nkugamba nti nja kukunoonyaako nensalawo nti na asijja kubeera nga mbeera eyo ne ntuukiriza obweyamu ndowooza gwe nali nkugamba walowooza nti nkulimba naye mmanyi oba olinga asaaga nakulaba ng'okuba omuziki gwali gw'amaanyi omuntu akulaba tayinza kusuubiramu kitone ky'olina kama amaanyi amiina kati ndowooza oba tutuulireko wani bagamba batya nti kiroke nti ombuulira emboozi tomanyi Luganda ng'ate mpulidde erinnya ly'Abaganda ebisinga ennyo sibitegeera nnyo kiri awo oli Muganda lwa linnya era de sebo sibete sebo bale kukuuma maganjo kakati omulabye omulungi alaba Delta TV obwedda mugamba Faridah Muwanvu yegwani amannya ago gennyini amatuufu amannya gange amatuufu nze Nalukwago Faridah lirye erya Muwanvu likola sente erya Muwanvu likola sente ani yakutuma Muwanvu kale nagenda okulaba nga nina waliyo munnange gwe bayita Sara Shoti kati nange neŋŋamba lwaki neeyita ti Faridah Shoti kanetuuma erya gwe n'otayagala kubeera ng'ofaanagana n'oli gobeere Muwanvu mubeere Muwanvu baani abakuzaala tata wange ye Lukwago Asumani omukyala maama wange yenna Kimera Josephine mwami Lukwago Asumani wawo waneeno maganjo aneeno maganjo waneeno obeerawo nani wano wa maama wo wano wa mwami wo wano obeerawo nani
Bano mbadde nkyabeerawo ne mama ne bazadde bange. Bazadde bo bombi okyabeera nabo. Okay. Faridah, sooka otubuuliremuuko. Abantu abamu bakulaba size. Ne balowooza nti nno oli mwana muto. Okyali mwana muto oba olw'okuba ng'obeera mu bazadde bo? Siri mwana muto. Newankubadde era ndi mbazadde bange naye era mbankuze. Osusse emyaka 18. Ogisusaamu onoonya kati kubanga egyo emyaka gye gy'okunoonyezaako oli mu kunoonya? Mbadde sinaba. Okusookera ddala nali mmanyi nti okyali mwana muto oba sayizi oba ki? Nedda nkuze. Faridah, bazadde bo abaana baabwe be balina bonna bonna oba bazaala ggwe wekka, balina abaana abalala? Bazadde bange? Bwe baali baganda bange. Kati kye ŋŋamba nti mu sayizi ekikula. Nze ndiwo bwenti. Kyava ku kyolowooza? Bya Katonda ebyo. Bya Katonda kubanga era kati aba omuntu asobola ozaala namagoye. Naye era kiva ku Katonda nga yaba akoze ki? Yaba asazeewo omwana oyo munnamagoye azaalibwe. Era byonna bya Katonda. Wazaalibwa okuva obuto ng'okyali mu baby show, bazadde bo bakugamba nti wali era mumpi nnyo oba? Sakimanya naye waliwo olumu lwe nali ninawe ntudde. Kati omugenyi agenda ajja akyala. Ewaka. Kati maama wange nga atandika omunyumiza emboozi nti kati omugenyi kyava agamba naye Faridah wanaye okimanyi nti wasumbuwa nnyo maama wo? Kanza ate namusumbuwa ntya? Kati maama kwe kutandika ate tekimanyi nakimanya bannange wansumbuwa kunze nyumizaako kuba nze sikimanyi. Nagamba kakati obuto bwange nze sali nga baana balala kubanga omwana agenda okuweza emyezi mukaaga ng'atuula, emyezi musanvu atandika otengerera, omwaka n'atandika otambula. Kati nze sali bwentu. Nagamba buli mwaka nakolangamu omulimu gumu. Kiki ky'otegeeza ogamba buli mwaka wakolangamu omulimu gumu? Omulimu guno by'okutambula. Watuulanga ng'omwaka mulamba? Omwaka mulamba, kuyimirira mwaka mulamba, steps zonna omwana zaakola. Kati okutambula obulungi myaka 4. Watambulira ku myaka 4? Myaka 4. Awo nintandika okubanga avaamu. Mu kukunyumiza emboozi, kiki ekyaleeta bino? Bwali bulwadde, kyali ki? Yagamba tebwali bulwadde naye ndowooza oba nzaalibwa gye nazaalibwamu. Siri nti oba nti muwanvu nti oba nti ki, kyekiyinza okuba nga kyekyandwisaawo okubanga kola emirimu. Talina wakugambira nti oba wali mu ddwaliro n'omalayo emyezi mukaaga oba n'omala ebbanga bweriti nga muli ku kitanda? Talina kuba kyekale kyeyasinziriranga okubanga abeera mu ddwaliro. Abasawo baamugamba singa banga atuuseeko ekintu kyonna muleete, oba kaki oba kaki muleete. Kati waliwo lwe nagira anake. Kati wewe kisoboka nawe osobola. Faridah ebimu bw'abeera ng'akunyumiza amaziga bambi gajja, najjamuukaako obuntu nga w'okimanyi. Ekiseera kino omulaba akulukusa amaziga olw'embeera oluusi gye yayitamu etali nnungi.
byetuvaako tubeere nga tusobola okunnyonnyolamuko. Tusobola okwogerako n'abantu abali mu mbeera bwedi. N'akubuulira gye yayita. Gw'oyinza okubeera ng'oli eyo ng'olina okusoomoozebwa kw'oyitamu, naye nga tomanyi nti si ggwe asoose okkuyitamu. Wabula ng'olina okubeera ng'omanya, at least wetukubuulirakoko ku scripts z'abantu abalala. Naawe osobola okugumira awo. Mu kubeera ng'ogumira awo, naawe n'oyitira waawo, n'obeerako ne ky'otuuse. Faridah gwe twogerako kati. Wamulabye mu ntandikwa akuba omuziki ebyo byonna byonna n'abeera nga takyabijjukira. Ndowooza nakulaba ng'oyimba ng'ogamba nze kanneesakatira omuziki gwange. Naina akazaalibwa n'egondi TV yali kale bwerebwe neva n'enkuba ng'oli mwana muwere. Nali muwere kati kati mukuba n'enkuba nantwala ne banzitusa mu ddwaliro nga omanyi pressure awo wonna wonna. Kale nebabeera mukusaba bali bakitegedde nti kati nabika nja kuba mumpi kati tivi awo nekale mugundi awo wonna ne mukama yayamba nenkola ki nempona. Tivi ekuba wali owebase bwebasi yakuba mu kitundu ki? Nene wasenga bampumuzaawo ate nga bondowooza tebaagiraba nti erikale bwerebwe. Kati awo ne tuvaayo mu ddwaliro awo nakola ki ne bamugamba kale bwanaba nga agize ekintu kyonna munaakomawo singa munaba mulaba embeera gy'anaaba alimu nga mbi nga mudda. Webaakomawo tebaddamu kale kulaba kintu kikyamu kyonna kikuliko ekindiko ne basigala kuba nga beebuuza kati abasawo kati we kati tukoze tute bwebikiwe bityo netugira bakaawo. Maama wakugamba nti bwe wali omuto okuyonka kukola waliyo bikola ng'abaana abalala? Nali mbikola ng'abaana abalala ebyokuyonka kugira yasiwane eno mirimu egyo gye saakola bulungi. Otandika okutambula ku myaka ena? Ntandika okutambula ku myaka ena ngenda ku ssomero netandika okusoma kati awo wonna ndowooza nga otandikira ku myaka emeka okusoma? Natandikirira kwegya emyaka ena kasa natandika otambula kuba bagamba nagenda okuba nga atandika okutengerera ng'ebigambo byafulumadda nenge wayogera okyayavula nga natandika dda okwogera naye nga balinda ki ntambule nga tebalina ngeri kijye banaasitula mwana mu bebi kyo n'agenda kusomera. Nenyira awo natambulira era nengenda ku ssomero ne bantwala ku ssomero. Olwo muli ludda wa era muli wano Maganja? Twali Kawempe. Ali Kawempe we natandikira eyo okusoma kati awo nali simanyi nti ndi bwenti. Otandikira ku ssomero ki? Bali baliyita gune litowe. Litowe liri awo Kawempe. Liri Kawempe. Kati awo ntandika okumanya nti ndi mumpi. Ngenda abaana babeera kati bino bye bagira ne bakuba akadde tugende mu buleeki
banenga abana bayinza okujja ku kirasi yange ne babeerawo nga tebavaawo nga beetoolodde kirasi yokulaba okundaba nayamba kiki abaana lwaki si lwaki abaana bagira bantunuulira nnyo kale natuuka ekiseera n'emirembe neginzigwako wafulumanga ebweru ku break time oba ku lunch time saafuluma okuleka nti abantu bakubye akadde akasemba yakadde ewaka nasifuluma endoka nzira ewaka walinangako mikwano gy'okusomera abakugumyanga abakugambanga nti oba abaana kye bava bakusemberera kino oba kino saafunako mwana yenna ngamba ne maama yeyanyenyonyola ne ngamba kyovaola baba nga bakumalako emirembe oli bwoti ne bwoti ngamba ati awe nategeerera nti ndi mumpi kisoboka naawe osobola ye puroguraamu tuli mu mboozi ya mwana muwala Faridah Nalukwago erya Muwanvu likola ssente era bw'abeera nga akugambye Muwanvu ekikula ky'okirabira ddala Muwanvu yennyini Faridah tuli ku ssomero otandikira mu nasale otandikira mu piwano otandikira mu nasale ejanga tambula bebi abasomesa tebalina ngeri ki gye bakuyambamu nga bagoba abaana abajja okukubeera nga bakuba ata abasomesa nabo bennyini nga batunula ati nga tebalina we bagira bwe bagoba abaana nabo bennyini banyumira okulaba ali mu kiraasi neeraawo n'abantu bennyini nga bamalako emirembe wempita ogenda ku ssomero ayinza okugamba kire situka ojja olabe kire kikiri kigenda ngamba banaye ate olaba nakati era babikola nabimanyira ssomero ssomera ati ntandika bebi nyamungira autopu bakutikkira bantikkira ntandika piwano kale era nga byebimu naye nga mpulira emirembe jjo kirina naye nga sirina kyakukola nina okusoma ewaka abantu tebajjanga waka okubeera nga bakulaba ate jjo tebajjangayo kubanga balinga bazadde bange na tebabakkiriza kukola kujja wendi era bayinza obbagira mumuleke temumalango mirembe embeera yasinga kutabukira ku ssomero yasinga kutabukira ku ssomero olw'okuba nti sirina akolaki anwanirira ate nga ne wenaayogera nga bobabe abaana nga bakalukalu tolina wamugambirako nti oba nti vaawo naavaawo abajja agenda beerawo paka walina emikwano ku ssomero ng'osoma namwina yali mukwano bali bamuyita nakawungu bambi yali mukwano gwange nnyo era nga kale mu asobola okuba nga ngandingako n'abagobagoba naye ngaera naye tebamuwulira embeera yakyukamu oba yeyongera bweyongera kigenda mu maaso embeera yo teyakyukamu yadde ati pifiri nafuna abantu ngoby ayinza okuba nga ng'atya n'okuba nga akuba ku kintu kye kale nga bagira nga ayinza okugira n'okusomoza abaana nga oba oli ku kantiini ayinza okugira oba musimbye layini n'akugjayo olw'okuba nti gwe tolina kyojja mukola n'osirika
Nakugamba gwe soko veyo tusoke ffe tukole ebyaffe. Era no tusoka otuula munaye ate omukulu ayogedde asooka afuna ebyokulya then nange ate nfuna oluvannyuma. Nagira nnyo nakala abaana n'abantu abansomooza nnyo. Ate era tebikyukanga era nakati. Kiki ekirala ng'oggyeko okubeera ng'oyagala funa ebyokulya ogenda ku kantiini okugula, kiki ekirala oba olyawo kye bakusomoozanga mu kusoma? Waliwo olunaku ticha kyali ku ticha kubana fayiro nagenda ne tukola ebibuuzo ebyasooka kati ne babuuza ani atalina fayiro awanika omukono kati nze bambi natya okuwanika omukono namanya ekiddako kunkuba kati bwe natya okuwanika omukono kikyagenda azuula nti siina fayiro ate nga yagambye dde abaana atalina fayiro awanika omukono anti yampudde oluyi yankuba oluyi kuba okumanya oluyi luli lwannuma n'amatu gaawuuma nenakaaba nengamba lwaki ticha angiza nkubye olwa fayiro kyenva ngenda mu ofiisi nengira ekirungi nali mmanyi namba ya tata wange edi ticha nagamba ogimanyi tingimanyi nagamba gisome nengisoma kati bwe nagisoma ne mugamba taata ndi ku ssomero naye baŋŋambye tuweeyo fayiro naye nga sirina naye ticha ankoze eki ankubye agamba ye kale kanjije kirungi teyalwawo ng'ajja asanga nkaaba aŋŋamba ani akubye aliwo akubye mu nsonga mumugamba nti y'ono ticha akubye ticha yeegaana n'agamba nze sinnamukuba nako omanyi abaana bwe bawaayiriza obamanyi bwe bawaayiriza aa sinnamukubako namugamba kati omukubira fayiro eyo ebiseera ebyo yali ya lukumi omukubira fayiro ey'olukumi lwaki tongumiikiriza oba wandibadde wakiŋŋamba nandibadde nagisasula dda ngamba kale nebigira era nga nfuna okusomozebwa ne mu batica nga tebanjaggala obeera olanga abanno babafaako naye nga tebakuliiko nenebuuza lwaki awo nensigira awo ekivaako awo nebiggwa ebya fayiro kati kyenvangira nempulira nga okusoma kuntamye nga kuntamye naye nga siina kyenzizaako kyonna nengamba kati kambeere ewaka oba naaba ndidde ekyoba ki nabeerawo naye nga sigenda kudda mu ssomero naye nga abantu abakulu n'abaana nga banyiisiza amasomero ebintama
Emboozi ya Faridah ndowooza ogiwulira agikubuulira emuli ku mutima. Kyova olaba nga agikubuulira nga amaziga gamuvaamu. Gwali eyo kyakuyiga kikyoyiga. Kubanga ne bazadde ba Faridah tebakeera ku makya ne baagala kuzaala nga Faridah afaanana bw'ati oba wakikula bwe kityo. Naawe oli muzadde osobola okukeera ku makya ng'ozadde omwana ali mu kikula ng'ekya Faridah. Gwe kikuyigiriza ki? Bw'abeera ng'akunyumiza emboozi ye, tasobola kunyumiza bigambo kkumi ng'amaziga tegannaba kujja. Kitegeeza abantu abaana b'abeera nabo bonna embeera gye bamuyisangamu mbi nnyo ekaabya amaziga. Wabula gwe kikuwe kyakuyiga. Omwana w'obeera omusanze ng'ali mu kikula bwe kiti, kiki ky'oyinza okukola? Atugambye ku ssomero n'abasomesa tebaafangayo okulaba oba bayinza omuprotecting olw'ekikula kye okubeera ng'asoma ye n'alaba nti ekyali kisinga obukulu kyali kyakuva mu ssomero. Ne nga tonna bakuva mu ssomero tewafunanga abaana bakukubanga ngolo olwe ne bakuyitako nakkuba engolo n'akola ati anti ze neemugondi kati tugeze nti oba waliwo byoba tomanyi oyagala okwebuuza ku munno oli mu kifo ky'okuddamu ansa nga kuba peni mu mutwe nagala kati ate kati okubidde ki olwokuba simanyi kyenkubuuziza kati awo nga kyenkola bwe mba nga tuli mu pepa kyo ngaakola x sikimanyi ngaakola byentegeera. Bwe wali ku ssomero ng'ebyo byonna byonna bigenda mu maaso walowoozanga nti babikukola lwakuba lwakikula kyo? Nze ndowooza era bwe baakikolanga kubanga olaba nakati era osobola okusanga omuntu nga tusobola kwogera naye olw'okuba nti agira ng'alimu ng'olaba muntu mukulu naye ng'alinga oba akutya oba akola atya naye nno n'abaana era bwe baali. Olimu okusoma oddayo waka? Olimu okusoma nzira ewaka ambivaako awo neeningira netuulamuko ebbanga awo lyali ddeneko ng'obeera waka? Nandi waka naye sinafuna mulimu naye ng'ate nali njagala nnyo okuba nga nnyimba oba ngangira nga nzina amazina nabyagalanga nnyo. Obijjawa ng'osobola naye? Nga nsobola era nga njira n'embeera awo nga ne training amukoka akatonotono nga wakanjira nkongira nkwasaganya bino osanga mukama alimpa ebyokuzina nga bwe neetendeka naye nga bwe njogera bwe ntyo mukama osanga nakola ki nafuna bwe ntandika okuyimba ng'olina engeri gye weetendekamu olwoyiya buyimba okola otya? Saayi ya buyimba bwange natandikira kuzaba bayimbi abaaliwo. Bw'omala okuva ku ssomero maama ye agamba atya? Anti era banyigamu lwaki ngaanya okugira kusoma. Nemagamba nze maama nze abaana bansumbuye nnyo abantu nabo bansumbuwa n'abasomesa nabo bangira empulira abennyine magamba kati ezibadde zimpeerera baweereremu bato bange nanze kati ndabika bigaanye. Obubaka ki bw'olina eri abasomesa abazadde oba oli awo ku baana abali mu masomero nga balinga mu kikula kyo? Obubaka bwempa abasomesa bannange omwana oba mulema
Oba alinga mu kikula ng'ekyange. Oba namagoye. Kubanga mubeera muti oba okutugeza oba kwatako oba mukoleki. N'omwana oyo musembeze. Mufuule mukwano gwo. Omwana oyo buli womufuula mukwano gwo. Ne Katonda akwanguyira mu byonna byo. I'm going to go to the house. Kuba buli w'omusembeza tomanya biri maaso. Kitegeera. Asobola okukula n'afuna ssente. Ne bw'azifuna bw'aba ng'ajjukira, asobola okujjukira omusomesa eyamuyisa obulungi. Ne bw'aba akoze mukolo ki, agamba ticha wange yaba asooka ku ki? Mwanjo. So n'olwekyo bambi temubasosola. Temubasosola. Ng'ogaseko n'okubasabira obusabizi. Temubasosola kubanga bambi. Nabo baana ng'abantu abalala. Faridah, bazadde bo olemaganye nabo. Tebasalawo kugoba waka ng'oganye omusomo. Tebangoba waka. Baba bagira ne baloga malowoozi oba aye samanya nabo gye baayogera eyo nga bali bonna. Ne nagenda olaba kale nga tebakoze eki bakivuddeko oluvannyuma lw'okuyomba kuba kati era omwana waba agaanye n'oba oleeta grade. Gureda abaganye oluvannyuma lw'okuva ku ssomero ng'osigadde waka bakuyiizaawo ki eky'okutandikira ku kukola? Tebalina kye banjiyiza kuba baali tebalina gundi bulungi ssente bulungi osanga bandi badde kale nga balina kye babaako kye bankolera naye tebaalina. Obulamu bwava ku ssomero tebwayongera kukaluba? Bwakalubamu kubanga era ebintu ebimu kati nga wano okubanga bakuwa essente za buleeko oba tokyazifuna. Oba olinda ze mmere eyidde ng'olya. Awo. Nengendera awo bwentyo maaso. Faridah, wakala tubu ulira koko. Kati ate chaku tuwalira banga choku joini nge ndongo. Joini nge ndongo. Nari ndi waka. Kati na ino mchala gwe na soko performing ako na ye. Na ino mchala we tukorela mikolo. Ani ya kujawe wakota andi koku performing. Kwa kera bukezi no gena mikolo ku performing. Nino mchala gwe natandika na ye. Ajatia. Ayo kuja. Anze na agenda jali. Kwa na manya anti muyimbi. Nemu gamba. Ibali wameita mama mtesa. Nemu gamba mama mtesa. Badenzi ze. Yane manyiti oli muyimbi. Nde saba nange nkole kitubere nga tutambuliranga wamu. Kyala teyakaluba nnyo. Nagamba tujja kuba nga tugendanga ffenna. Kati ne tuba nga tutandikira awo mpola mpola naye nga nnyimba ezitali zange
yampa forming la mungundi ezo. Bakuleta nozina. No maiminga. Ni maiminga. Mbwento. Kati yao. Ntandika okubanga agenda mu byegundi ebyebye bino ebyokuyimbira ddala si byakumayiminga. Wano mu mbeera gye wabeeramu ng'omayiminga bakusasulanga? Aa. Obulamu wabeezangawo otya nga tebakusasula? Si mukama alina engeri gye yagiranga abantu nga kale bwe mba nga nnyimba ezo ennyimba. Ng'abantu basanyuka nnyo ne baba nga basituka ne bampa kasente. Ne banfuwa sente. Kati n'ebiseera ebyo nali sinategeera nnyo nti oba omuntu bamuwa omusaala. Gye bakufuwanga baazikulekeranga? Ezindekeranga. Ezindekeranga. Kati awo. Natuuka ekiseera kale ngangira nali ndi waka ne wajja omwami naye bamuyita Ssekiganda kati muyita kati Anko Sechi kati Anko Sechi ajja anyonyolamu maama yasooka kunyonyola oli omukyala gwe nakolanga naye. Namugamba nina omwami ayagala omuwala ng'ali bw'ati ate ng'asobola okuba ng'akola ki nga mukalukalu. Namugira namugamba kale sijja kukola ki sijja mukotogera kati awo ky'oba okola genda mu bazadde be omusabeyo babeere nga bamukuwa. Ng'ajja mu bamaama ng'ayogera nabo abagambo nina omwami bamuyita Sawuli ya mu kibuka ayagala muwala nga mumpi alina oluyimba lwayagala okuba nga batandika okuyimba nga lwakolabo gatyawo. Nagamba kati tukoze tutya okuba nga tumulaba tubeere nga naye twogerako naye nagira kale bwe kiba kisoboseka mugambe yajje twogere naye kati awo omwami oyo najja. Tutuuse awo omwami Kibuuka waakusisinka. Bwe wali ewaka ng'otya n'abantu ng'abantu bwe bakulaba bakukuŋŋaanirako wakisiba otya ku mpagi n'osalawo n'ogenda ewa maama Muteesa ekyo kyakujjira kitya? Tewasuubira nti n'ate abantu bajja kukukuŋŋaanirako nnyo? Gamazima oba n'okuba nti nayagala n'okuyimba ndowooza engeri gye nayagala okuyimba nagamba kaakale kangende oba batunula batunule kiba kibe oba bansomooza bansomooze naye kati ngenze kukola ki tandika kuyimba. Awo nosalawo nesalawo ofuna mwami Kibuuka ajje waka boogera ne maama ne taata kati awo nga be tugendamu byagundi bya safaali nga n'okuyimba siina kyetegeeramu yadde bya live byali bya live wayiga karaoke mayiminga nali mmanyi bya mayiminga tyawo atandika okunjigiriza live band bwe ntyo mpola mpaka kati era kati ngimanyi. Ebyokutandika okuyimba ennyimba z'obitandika otya obirowoozaako?
yampandikira nyimba ntaneko zikwatanga mutwe mpola kugayimba ki ntaneko kulwa nebaza mukama tuyimbire mu komuruja aba Delta TV kisoboka alete tuyingide no mu studio muloza agenda tu amuka vibe enyimba simanyi nyimba video ya Rogeri Anedas. Made sina jikola. Nebaza mukama nyambye kyenali sisubira te okubeera kati kyendi. Nakula sina subi abantu basekereranga nange natandika okwetya ekusomera abayizi nga bantwala ng'ekyo nzira era ekyo kyannemesa okuyiga aweka wempe we nakoma mu kibiina ekyokusatu kulito wenge ennaku ennuma Bwe nalaba sisobole nenzirayo mbakadde bange era nga siba nekwese ne maama Katonda mulungi ng'ayita mu sawuli yamu yanfudde nga bw'olaba nnyimba n'ettemu omubali abantu ne mujja okunfuwa lwaki seebaza mukama Njagala muwanike emikono abampagira fenna tiyimbe tino Katonda mulungi asana kwebaza neyanze nnyo mukama ze gwe basekereranga kino kyonkoledde kimala kitange weebale nnyo laba bwe ndigida bwe nti gano mannyi ga Katonda nze yayita yina essuubi kati nze fuuse ensonga Neyanze nnyo mukama ze gwe basekereranga kino kyonkoledde kimala kitange weebale nnyo laba bwe ndigida bwe nti gano mannyi ga Katonda nze yayita yina essuubi kati nze fuuse ensonga kituufu kituufu Faridah fuuse ensonga y'ensonga lwaki tuli naye wano ku kisoboka naawe osobola ng'atubuulira gy'avudde ne gy'ayise ndowooza gy'avudde ne gy'ayize bw'owuliriza oluyimba lwe mutuufu okwebaza Katonda n'okusanyuka akayimba ako wakakuba mwaka ki mwaka sigujjukira bulungi sigujjukira omunansonyiwa naye sigujjukira Faridah ennyimba mmeka ennyimba ziri ssatu I'm going to go to the video. Obitaddemu mukama omanyi omuntu yenena bwabeera ng'ali awo ng'alaba ebintu n'obiteekamu mukama bibeera byanjawulo kubanga mukama yamanyi engeri gy'abikola akayimba ako ongambye mwami William yakakuwandiikira okuva lwe wakayimba oyina ebibala by'okalabamu bekakuleetedde Ninebibala byenkalabamu kubanga bwe ntandika okukayimba wali nga ndi ku stage abantu jjukira okuva wano emisana ona baba bakusonzeemu ddomumwa bagira awo abakusekerera ne bakusekerera abakola batya kati bwe nkayimba wali bafuna okusasira kungi ku mutima waliwo weŋŋamba nebaza mukama nyambye gyenali sisuubira te okubeera kati kyendi nakula sina ssuubi abantu basekereranga nange natandika okwetya
Eyo kusomera abayizi gabantu alange kyonzira. Era ekyo kyannemesa okuyiga. Gundi abaana banvumanga. Nga bwe ndi ekikulekule olundabako nga badduka. Bwe nalaba sisobole n'enzirayo mu bakadde bange. Era nga nsiiba nnekwese. Naye maama Katonda mulungi ng'ayita mu Sawuliyamu. Yanfudde nga bw'olaba. Nnyimba n'ettemo mu bbali abantu ne mujja okunfuuwa. Aya awe ngamba nnyimba n'ettemo mu bbali abantu ne mujja okunfuuwa. Lwaki seebaza Mukama ogenda okulaba nga bonna kale nga nga basanyuse. Ogenda okulaba ne yakusonzeemu omumwa. Ngaliwe ngayi. Ekyamazima atannafa teyeevuma ggwanga. Olabye emboozi ya Faridah nga ali mu maziga. Ekyamazima embeera gy'ayisemu okutuuka olwaleero si nnungi. Naye alina w'atambuddeko, alina w'atuuseeko. Omuziki mulabye agukubira ddala, ndowooza omulabye. Kakati ggwe mu ddakiika zino eno nga tufunzafunza, okuyaayaana kwo kuli ludda wa? Okusookera ddala kansooke nkwebaze mukulu Jamiru. Bannaye weebale nnyo, weebalire ddala okujja nonoonye ne Maganjo. Weebale nnyo kuba nali mmanyi oba kale byakugundi bya tibi oba biringa byakusaaga. Naye kindaze nti obadde wali serious. Kati oluvannyuma lw'okwebaza mukulu Jamiru, bannaye neebaza abalabi baffe abali wano n'abali ebweru. Bannange bw'oba ng'oli eyo ng'osobola okunkwatirako, kanyimiriremu mu ndabe nange nekwata vidiyo. Nange njagala okubaako ng'abayimbi abalala abafuusa ab'amaanyi. Kati ng'okugeza omuyimbi gwe neegomba bamuyita Rema Namakula, nange njagala mbeeko nga ye. Kakati nkoowoola Mama Fina ne Pride Prime Minister mwenna mbakoowoola, ne bapromota mwenna sibaleseeyo. Mujje muyambe Faridah. Faridah Muwanvu, njagala nnyo n'okuyamba mama wange. Muzimbire ennyumba ennungi naye abeereko ewuwe nga wuwe nga ye, ate nange mbeereko n'ewange. So mbeebaza mwenna abalaba puroguraamu eno. Kisoboka naawe osobola. Oyo Faridah Muwanvu Nalukwago. Ekyamazima naye yazaalibwa ng'abantu abalala. Tekwali kusiima kwe okubeera ng'ali mu mbeera eyo nga gye yalimu. Tulabye mu puroguraamu yonna azaakulaga okusoomoozebwa kwayiseemu. Nze ndo mu kusooka nabadde mmanyi ogenda tugamba mumpe obuyambi mu naye bambi mukyala alina w'atuuseeko. Omuziki agukubira ddala. Kati mukuba ng'akuba omuziki alina okuyamba kwayaaya. Ayagala okumuyambako, alina okuyayaanira wake kwayagala. Ayagala kutuukawo wali eri. Ekyamazima wabeerawo omuntu gw'oyamba ng'ogenda omuyire seminti, omuyire bulooka, naye ono alina w'atuuseeko. Ennyimba ze, ennyimba ndabyeko ennyimba ssatu ekyamazima nga zikubayo. Naye weebeerayo yenna yenna amuyamba, obeera oyambye abantu baneeno abali mu kikula eky'enjawulo ekitali ky'abantu. Ndowooza ate bo babeera banjawulo, oluusi bambi w'omuyamba. Katonda ate yakusasula. Nze namusanga ku mukolo eyo nga wenna bannyonnyodde nga puroguraamu etandika. Bambi nankwasa ekisa, ne njagala okutuukako. Naye ate bwe ntuuseeko ewaka wano, ekyamazima embeera si nnungi. Bw'olaba ng'ennyumba yaabwe bw'ogiraba. Ebyo nno nkubiriza bukubiriza obeere ng'olina ky'oyize mu puroguraamu eno. Puroguraamu eyinza okuba ekunyumidde naye nga ggwe ali eyo ogifunyeemu ki? Puroguraamu kisoboka naawe osobola. Ono ekyamulemesa okusoma
bayizi banne bamubeeranga bubi ate n'abazadde abasomesa ne batafaayo kulaba ng'oba basobola kikomako bambi abeereko ne watuuka ng'obeera ng'olina essomero nga mulimu omwana bw'oti beera ng'omuteekerawoko ka protection akasobola omuviirako okubeera ng'asituka abeereko ne watuuka kubanga ebbanga lyonna lyonna okuva yeyatandise ng'akaaba bukaabi naye ate watuuse ku muziki bambi programu ndowooza ngenda gifundikirira wano kubanga njogera naye buli woyogera ku mbeera eyakaaba ndowooza nga omulaba ebiyengeyenge bijja nebimufaako kisoboka naawe osobola osobola okubeera ng'oli mu mbeera eri gye yalimu ate n'obeera ng'osobola okuba ng'otuuka ku Katonda w'ayinza okukutuusa toggwaamu ssuubi kisobokera ddala naawe kuggwa ali eyo ayita mu kusoomoozebwa yenze mu kibi jamiru kyabasinga puroguraamu kisoboka naawe osobola puroguraamu era producer ku kamera waliwo mwami Simon Kabaka Male nga yakufumbira bino byonna byetukutuuseeko byetukutuusizzaako kwebaza okubeerako ku puroguraamu beera bulungi Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangale munna business tumula business yo ngolanga na fe wan kuandas just ku sente ntono dala urufu nubu kadi nubu kadi waba customer mulimo chigukola bulanga na fe tojja kwejusa nkidamu tojja kwejusa ukumanya bisingawo tukubire ku note 755 57 18 wonders just ukuyamba guba mutima